Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Alika tugendeko mu ndobeso. Hello. Sebo. Waji sebo. Jebaleko. Kale taza nawe jebale. Nze bampita mukunja wa BTFM program sisimuka wangambye nkukubireko lineka ekizibu. Aha. Kakati ekizibu kya muganda wange. Wangi? Ekizibu kye nina. Waliwo ennamba eyo gye nakuweereza. Aha. Nina omukyala. Namujja Kawempe eyo. Kawempe. Naye ngenda omwagala naŋŋamba ayinayo omusajja gwe yali ayagala. Aha. Kati naŋŋamba omusajja we yagenda wa Bweru. Yagenda kuba kyeyo. Yagenda kuba kyeyo. Aha. Omukazi ono lwadde twagala naye kakati mbadde njala kumanya omusajja oli yagenda Bweru bakyayagala oba kuba mulaba nnyo ng'ali ku masimu ayogera naye nga simanyi ayogera naani. Mbadde njagala oba ayinayo n'akasente kamuweereza simanyi oba bakyayagalana. Nti oba alina n'akasente kamuweereza. Aha. Kubanga akasente aka ate bw'abanga akamuweereza nange kayinza okunnyambayamba. Kati njagala kumanya tibakyakolagana era akyamuweereza akasente. Okay, kale. Mpozi wamugjawa? Namujja Kawempe eyo. Ati naŋŋamba ngino mubuuza bbawa aliwa naŋŋamba bba wange yagenda Bweru. Kakali muŋŋamba nti yagenda Bweru naŋŋamba kale. Naye kati kyensinga okwagala okumanya bakyakolagana. Okay. Kuba mulaba nnyo ku masimu awo ng'ayogera ku masimu nga omanya abakazi. Kale, beerako ku simu tovaako. Sebo? Wangi? Beerako ku simu tovaako. Hello? Naalu? Wangi? Jebale? Kale sebo nawe jebale. Kakati? Mbadde nzize kumuuzaako naye sikulaba. Oliriddewa? Ndi eno Kawempe ku 5 mbadde nzize nkubuuzeeko naye maama kinvuddeko sikulaba ne ŋŋamba oyo boobuna agenze ku mulimu. Kawempe navaayo dda. Wangi? Kawempe navaayo dda. Ate bannange nodda wa kiki? Kasita Sempala yafa nenvaayo. Kati ekyo nange bye mbadde njagala okubuuza. Yabiwulira busiki Sempala yafa? Sempala yafa obulwadde bwamuluma awo. Etumutwalako mu ddwaliro. Bwetwamutuusa mu ddwaliro ng'omulwadde tebamukebera tebamulaba. Akubwa ebiyute. Enviiri zimumyuka. Omulwadde bakubira bagamba tetulina kye tulaba. Ate waayita emyezi 2 waayita ebbanga ttono nnyo myezi gyali 2 Sempala ng'afa. Bannange Sempala bw'afa nga ng'ambe wange sijja kubeerayo eyo kanzeeyo nfune ewalala w'embeera. Kiki baali bagobyeyo? Nga bansongamu olunwe buli wedda bakusongamu olunwe emirembe gimpeddeko ne ŋŋambe wange kanzeeyo eyo. Kati waddawa? Kati mbeera eno kamwokya. Kamwokya wano? Munnange nafuna wano kamwokya nafunayo omusajja ndabiridde. Omusajja ndabiridde maama yanaazaako ennaku yali enzita. Tetalina kyatankoledde ye nakunyumiza kinze nende kati. Bannange. Naye sikutegeddeyo ggwani. Kati nze just twalisomanga ffenna. Naye sikutegedde ndi mukozi omuntu ambuuza kino ambuuza kiri naye buli sikutegedde. Anti twasomanga ffenna oyinza obutanzijukira naye bwe sooka olindeko kanziremu kkubire.
Kayisu kumbe kuna bisoko maluku mbu. Anti nyambe motoka yange mama zo joza kamalo kujije. Sasa kumbuli bali nyangenda kusigala ntangala nga sibitegedde. Nyene kamalo kujije motoka nzire mukubira abavubuka babano bampita. Onkoze bizimu kale tujja kuddamu. Kale kanzire mukubire. Kale. Ali bweru. Gwe ali bweru mwanyi si bweru mawanga ge abazungu. Kugambi. Bintu nga yabitegeera bubi bambi. Kati Silamu wagamba walina linahi. Ngani ategutte sawa eno. Endobe sumujiulidde akuba obuyute obuviri bumusenyuka. Nagenda mimwanyo li yalooza ali bweru. Bannange. Wamma gwe otesota ku ndobe seno. Mugunja nakatwa amala kutuweereza zetu yana kata mwononyereza enkoko kyeridde beekulemi okuleka kyayitegedde ate no sukali ka mulinyi ne pressure ze mulinyi agende mu ddwaliro basooke bamukebera alabe kubanga yani bayalinya mu kaveera Abadde tannaba musajja temumala musuubi Yakalinyamu yakagwamu. Ngomulege kigenda ko kimugenda ya Rwanda. Mubine kisimbe mu nabitategera gaegera naye ku simu. Naye kyala bela byali birwawo. Mwanyi mami mwagalamidde. Naye kibinyange Emma. Ngwe bali nnyo. Anti anoonya kumanya lwaleero asibidde kiruddu genda bakebera omusaayi oli mu kaveera mutevuunyira bannange tuli ku kiwano Kugambi. Nako mutanga mpangala kumanatembe ayagala kusempa ngoko kusempa atwalero abinaje mkolera nangeja mnaje siumule. Ngwe bali nnyo. Amenye nzina gikasulu rasibi ngambera kabeera. Naenda dala kitufu na kugamba Munange. Sikutumye ndoko. Yeka kasi kafea kuna ya minaje nako ngaga hagamba. Damu naze nako. Kasa sente. Rada tuume na watu sisi ya jikasulu. Ndio namba yanekaboa kalo laba kwana balabirala nenga byabala byonna bifo oli yafadda lewa muzika kati oli awo gamba nti sente wenejja ojja kufunako abasajja mulekerawo okumala ebyenfuna mwagala bawala nga mwagala mukwano sigayavinaponyekabewa webale kabbo ka muwala kagenda kajjude kakomawo kajjute omusajja omwagala otuuse wammwe maama gambye simusiimye muzzeeyo taata akugamba kola maama wo kyagambye kubanga ye akuze mu myaka asobola okumanywa alimu ensa n'ataliimu nsa maama amala kunnyonnyola nsonga ze ezibaamu simusiimye sinnyonnyola maama mwana kati genda naye tombuuza bingi kumbe muza maama tubadde tulina we tutuuse setulina